tusabirira era nga twasuubi twavuddeyo nga tusuubiza tulina okuddayo ku ssomero n'ekikopo. Era mu kaseera kano nebaza ttiimu yange bakoze Mukama nasobola okusamba akapiira lwansonga akapiira nasookera mu net, naye akapiira tekaliko mukulu na muto nti ono mumpi oba muwanvu. Akapiira kasambibwa buli omu, ensonga lwaki nasalawo okukasamba ate nga n'abazadde bange bansapootinga. Tuwulira bulungi nnyo kubanga tuvudde wala, tuze tusabirira era tubadde nga tusuubiza ab'essomero kubanga tulemeddwa ebikopo bibiri, ekya PP nekya under 15, naye kino eno tukoze nnyo kubanga tubadde tukyagala era tusobole osanyusa director. Akapiira nkafunyemu bingi, nkafunyemu bursary, nkafunyemu abandabirira nga ba sponsors nga bava bweru ate nga banjagaliza nabo kino. Amanya gange nze Nakukera Lydia. Essanyu lyamaanyi nnyo okusobola okuba nga nsobodde okuyamba ku ttiimu yaffe obutagenda mu penalty kubanga tubadde tetumanyi kikigenda kuvaayo. Nagenda olaba nga basamba akapiira nga bafunamu scholarship, nga bafunamu bingi nnyo, nga bagendako n'emisize wabweru. Bingi nnyo kubanga tetuvudde wala. Twagendako under 15 Enjeru nekitulema, naye leero tugambye tulina okufiirawo netukizaayo Cranes. Omupiira guyigiriza empisa, bw'oba omanyi akapiira kakuweerera, kakuyigiriza ebintu bingi.